2-3 weeks ne bakivaako kati badde batuuse to the extent nga omuntu yenna kasitojja n'erinnya nga Gashegu Kayitare Kayitesi amanya ago nga ga Mutoni ago bagamba bugambi get out of my office go to Rwanda meaning successfully those vampires badde bafuuse the law themselves tewali office yetagenzeemu last year netu meeting omukulembeze w'eggwanga natwashuwalinga nti ensonga eno agenda gisortinga by issuing an executive order. Last week natuyita mu State House natusomera executive order bweri kubanga meeting inaffe yaffe yatandise sawa 10 ewedde saa 2 ogw'ekiro natubuuza biki ebirala bye mwagala bitereezebwe tubimubuulira byonna n'agamba biteereddwa mu executive order. So amawulire ge tubaleetedde ge mawulire amalungi nti okusosolebwa olw'endabikayo n'erinnya lyo omukulembeze w'eggwanga yagisolovinze. Abantu abeenoonyeza ebyabwe akakundi ako kakulemberwa Donald Kananura ekruk Donald Kananura kalimu mukasambidde n'omukubola gwe bayita Kayitana era bakoze press conference ku speak egamba mbu Abanyarwanda baganye executive ki order. Abanyarwanda abali wano executive order mujagala kakati abagamba nti tibajagala bebaani ekisooka abo abantu tebakulembera Abanyarwanda mu Uganda nange ali wano sikulembera Abanyarwanda ekyo nikyo nyala mukikole ki mukitegeere. Abanyarwanda balina associations ezaki ez'enjawulo wano waliwo nsuti nyansuti waliwo council for abavandimwe waliwo omubano n'endala zigenda kukola ki kujja ne bwe tuba 10 as long as tulwanira ddembe ly'abaki ly'abantu baffe. Unfortunately ka click ako successfully kabadde ka portrayinze ekifaananyi nti twabawa obuyinza okulwanirira eki eddembe lyabwe era bw'okolagana nabo okolagana nabo ku ki they don't represent the interests of Banyarwanda. For example Mukasambidde yali mu EALA for 2 terms, those are 8 years. Ku record ye tayogeranga ku nsonga y'abantu baffe mumpulira ndowooza. Donald Kananura is the same mumpulira ndowooza, so they don't represent us. N'ekirala nakyo kankibagambe meeting yali mu State House ebyamaswagala bijjayo kubanga abantu bajja kuswala bwe muna provoking nja bikola ki nja kubyasa nja kukola ki nja kubyasa. So kyekitulese wano kwebaza mukulembeze w'eggwanga tusabe mukulembeze w'eggwanga Katonda continuing nga mukuuma amwongera amagezi emirundi emeka 10 yasangudde entuuyo n'amaziga g'abantu abanaku abadde bamibwa ki passports ne national ID n'agamba bw'ati ekisooka munnansi azaala atya omuntu atali munnansi mukitegere ekintu ekyo zino entarahamwe za NIRA ne immigration badde bakozesa ekigambo naturalization mukiwulira mwena Abanyarwanda ekyo kyapulayinga ku omugwiraze mu Uganda nga amazeemu emyaka ameka 2. For example oba oli mu Congo oba mu Eritrea oba obadde munnansi wa Rwanda mu byawule bannansi ba Rwanda banjawulo nnyo n'Abanyarwanda baki be Uganda abo be bakkirizibwa okukola ki okunaturalizinga omuntu yenna nga wazaalibwa wano no naturalization otegera ndowooza osanga omwana nga bajjajjabe 1930 babaziika Kalungu Kyatu otegera ndowooza bazadde be bali kuno abazukulu bali kuno ng'ogamba omuzukulu akole ki anaturalizinge mumpulira ndo ekyo kyagambye dual citizenship banamole kano kakulu nnyo ejja kukola ku bannayuganda abali e Canada abali Australia abali mu America abali mu Europe si abali mu nsi twetoolodde n'abagamba musalewo waje mwagala okukola ki okubeera mumpulira ndowooza kati agamba mawulire amalungi agavudde omanyi ku nsi kuno tulina Katonda si bwe kiri kati bw'olaba abantu ne bagamba mbu ebyo bye yayogedde ffe situbikkiriza mwenga baani mbidde bwe batokkiriza executive order genda mu kooti ogikole ki ogichallenging n'ekirala bwe tumenya balooya 10 be tulifaalingako mbidde taliimu. These are facts. Mundageyo landmark case emu mbidde gye lyakoze eki gye lyawozezza mbidde tumurespectinga as a lawyer mulire
ng'omukukunavu mu DP nga former ER MP next tumulika organizing amusonga z'abaki z'abanyarwanda ekira tosobola kusiramuka ku makya ekawungezi n'osazisa abaki abasiraamu abanyarwanda tanalumala mu wiiki ekifembayo mbagambye omubaano ogulire jiti ensuti ekola ki fenna tuli wano kitegeeza ati groups ezirwaniye eddembe ly'abantu abanansi bannayuganda abanyarwanda tuli ku peegi ki emu byebino ebiri mu executive order tuuso ddi olwaleero nze nakakadiya passports nnya taata wange yafuna passport esooka 1974 mami wange nagifuna 78 ewaffe mu kika teri muntu gwe baali bamyeki passport ne waliyo akaana akawala akali eŋŋoma akali nakasongola akatayina nze byenkola ki yoyina so council of abavandimwe n'ebibiina bino byonna birwanirira omunyarwanda omunaku owa wansi nembidde and group mbidde tabadde bakawa iyala alina okuba nga alina a red passport or a green what passport ompulyandowo nemukyala bamuwaki kati mwenga gyabagamba mbwe executive order tegenda kukola ki ng'abayitanga era mukola ki nga mugenda ekirala omukulembeze kyeyagambye ti omukozi wa gavumenti yenna anagezaako okukyalenjinga order eno anoonye ebibanja awantu awaki alina ne byatukakasizza nti be emirimu gyabwe gikoze eki giweddewo omuntu nayingira okusaba passport n'omutunulako buti n'omugamba gende Rwanda nga n'omutemu ne rapist kooti emuwa obudde naye n'awaayo his side of what the story you get it wekibadde kikoze eki kituuse bannanga abanyarwanda bakaabye mu myaka ng'ebiri no kantandikiraawo nina ensonga emyaka ebiri gino egisembyeyo gyo gisusse luli tukaabye naye gino gisusse kyenava mbagamba luli nti mu internal affair ya President Museveni yeetegerezeeyo wateeka okuba nga waliyo omuyeekera kankituume bwe ntyo omuyeekera tekitegeeza ate mbegayida bamawulire mutukolera nnyo mwebale naye ak'obuyeekera mukanteremu nakeera ku makya nenzaala abaana bataano abaana babiri bamibwa dda passport olwaki mbawadde ebyafaayo nazaalibwawa bwe baatuuka mu internal affair omusajja gwe bayita Kazuga n'agamba omwana wange gwe oli mwana wa bukyano oli omukiyaayo ayogere nnyo genda ofune passport e Rwanda tuyategana na kumubuuza kintu kirala kyonna omwana namuzaalira Nsambya omwana namuzaalira Naakulabye n'akomawo ng'akaaba amaloboozi gano twebaza Gasumba ono nze ndi wa mubaano nze publicity eyalondebwa district muwulire nze ndi publicity w'omubaano guno gwe mulaba wano olwaleero tuli wano abantu babika bisatu njagala kutegeeza Kayitana n'Embidde tutudde wano abantu babika bimeka omubaano abavandimwe n'enshuti byonna by'abanyarwanda tutudde wano nga twebaza General Museveni awulidde okukaaba kwaffe register zagenda dda ziri ku ground buli muntu waffe aleeta endanga muntu bagiyuza President agambye bannange ebyo mbijjeewo tukkirize nti omusajja atukoledde simanyi oba Mbidde ayagala bano abava e Rwanda kati bakolera Mbidde ayina amusasula ne Kayitana entalo zonna ze tubaddemu Kayitana abaddewa bannange Mbidde abadde muyara yaletedde ekiteeso ky'abanyarwanda teyakinyega kati DPM mutadde wali yara yamuteeka wali anoonya kulandira ku banyarwanda Mbidde tojja kulandira ku banyarwanda tukulayirira Mbidde tojja kukolera manyako ku banyarwanda osaaga bwe wali weewandisa ng'omuganda oyina pasipoti otambula gy'oyagala Museveni akutemera ssente ofulumya omwogerera by'ataayogedde lwaki ayogera Museveni by'ataayogedde President wa Uganda lwaki mufudde ng'ekisiimuura executive order yina efulumya banange mugende mweyagale
president yatuuse okubuuza nti eri article 10 gye mwagala muwoza temusobola kwesimba ku bwa president abanyarwanda miliyoni ne miliyoni mwagala bwa president mwenna Kashumba yamuzeemu ti nedda muzeeyi essaawa zitante ne tukuba akalu bano ebyo ebintu biswaza ne tukuba akalu wakati wa Kamuhangire ne Kananura nga tuli kitante district 10 mwana twakuŋŋaana ffenna n'abali eggulu bajja kubanga constitution yaffe bwekola ki bwegamba ne tulonda Kamuhangire n'awangula Kananura essaawa zino mwe mutuuza abo abasajja babatuuza mu mawulire gaabwe njagala mubambuulize baalonderwawa era abaabalonda be baani era district ezakuŋŋaana okubalonda zaali meka Museveni tusonyiwe ffe nga abanyarwanda bategeera olw'ebigambo byambidde taata Yoweri Museveni Kaguta tusonyiwe tusaasire twetonze olw'ebigambo bya mafiya bye yayogedde mukama b'omukisa kakati nga it is a very big savior naddala ku banyarwanda abadde bamibwa IDs ne passports okubanga kati bagenda kweyagalira mu nsi yaabwe ebintu byabwe byonna bibakola bigende maaso basebo ne banyabo badde mbasaba ekintu kimu tulina ensonga ebadde lumenya abantu ensonga y'okuba nga okwalifying ofuna IDs ne passport bannange bakyogeddeko nyo sigenda kirwako nnyo okuba nga ogendagenda ku kyalo omuntu omukulu ku kyalo abe ng'agamba nti swanzi so tumumanyi ekyo kikulu nnyo okubanga ekyo kyokka okitwala mu migration n'ofuna passport ekyokubanga LC1 2 3 4 5 bonna bagamba nti kati ono tumumanyi n'ogera n'ofuna endagamuntu ekyo kikulu nnyo basebo ne banyabo twagala okubategeeza nti embeera gye tubaddemu tulina bakadde baffe abamu nga bazze balwala kansa nga zibali bubi naye nga tasobola kufuna passport ng'abaana be bonna balina obusobozi okubatwala ebweru okwejjanjabya naye nga badde tasobola kukola ki kufuna passport genda ffe nga enshuti nyanshuti tuvuddeyo tugamba kiti tugamba nti president tumwebaza era abanyarwanda abali wano mwenna abazzukulu ba president tubasaba tuwagire president tugamba nti ekyo kya muwendo nnyo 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 lwakuba tekiba kya mpisa nnungi okuleeta abo abantu abalere tubabalage naye tulina abantu kaakati ow'omukulembeze w'eggwanga akedde n'abayita n'abawa essaawa ezisukka mu 4 n'agamba bye mubadde mukaabira mbitegedde ŋŋenda kuwa order kati executive order ebatereereza ensonga zammwe zifuna ebintu ebyo byombi nga bwe mubadde mubikaabira gwe kaakati agamba nti eyo order togikkiriza gwani era ebigendererwa byo biririddawa ndi wano mu biti 3 bannange ekisookera ddala nga nakazadde ndi mukazi muzadde nina abaana abange abamu 2 bali bweru naye nga nfunye omukisa n'ow'okusatu muweereza kubanga emirimu gyaffe wano mitono n'obusobozi butono ekyokubiri Katonda yampa omukisa n'ennondebwa mu bukulembeze si buwalampya buwalampi naliko ne RDC nga nze ddiini wa Greater Masaka District 8 mu bukulembeze olwaleero ndi Secretary General w'abakazi ba Africa yonna ensi 54 ekyo ekibiina kyatondebwawo mu 1913 niba bagala kugenda mu nkiiko nga weetaaga contribution nteekamu kubanga manyi bwakinkikula okumibwa passport nze omukazi yanyimawo passport yawe mu internal affairs olw'erinnya nze bampita Kiganda basoma erinnya nenyingira munda 2008 olwanyigira bwenti munda akatabo nga kali wano mu maaso ge nangamba gwani nze Kiganda jjo ono passport siyo nengamba yani ekizibu kyange sitiitira nibo bamutabanyi wa Yesu Kristo ng'oleese obusungu nange mbukola nagamba passport siyo nengamba yange nagamba siyo nengamba gwe nyabo
tuli mu kasenga nfuluma munayo bwoba oyagala kumanyira wano olowooza kiganda bamuganda ndi muna uganda teko kuyitibwa kiganda sijja kukulondoolera nye lyava nze manyi njagala pasipooti yange nagisasulira tomanyira nenjijjawo nengamba pe ekitabo saini nga ate bwonjogeza ebiri nja kukuira wane mbonyabonya bwe mutya abantu nempa pasipooti yange sirwalira kubalala olw'erinnya Justin ne feesi nga tebifaanagana erinnya erya kiganda ayagala beere muganda ate nga si yatuuma amanyi okusiru si yanzaala tamanyi lwaki bantuuma erinnya eri eyo kanveeyo abantu abenoonyeza ebyabwe akakundi ako kakulemberwa Donald Kananura ekruk Donald Kananura kalimu mukasambidde n'omukukola gwe bayita Kayitana era bakoze press conference ku speak egamba mbu abanyarwanda baganye executive ki order abanyarwanda bali wano executive order mujagala kakati abagamba nti tibajagala bebaani ekisooka abo abantu tebakulembera abanyarwanda mu Uganda nange ali wano sikulembera abanyarwanda ekyo nikyo nyala mukikole ki mukitegeere abanyarwanda balina associations ezaki ezenjawulo wano waliwo nsuti nyansuti waliwo kansofu abavandimwe waliwo omubano n'endala zigenda kukola ki ojja ne batuba 10 as long as tulwanira ddembe lyabaki lyabantu baffe unfortunately kakliiki ako successfully kabadde kapotroyinza ekifaananyi nti twabawa obuyinza okulwanirira eki eddembe lyabwe era bw'okolagana nabo kuki they don't represent the interests of Banyarwanda. For example, Mukasambidde yali mu EALA for 2 terms. Those are 8 years. Ku record ye tayogeranga ku nsonga y'abantu baffe. Mumpulira ndowooza. Donald Kananura is the same. Mumpulira ndowooza. So they don't represent us. N'ekirala kyo kankibagambe. Meeting yali mu State House ebyamaswagala bijjayo kubanga abantu bajja kuswala. Bwe muna provoking nja bikola ki? Nja kubyasa. Nja kukola ki? Nja kubyasa. So kye kitulese wano. Kwebaza mukulembeze w'eggwanga. Tusabe yenna gwe bawambako national ID erina omuddizibwa. Omuntu yenna bw'oba osaba passport abanene ne babako ke beemulugunya obuyinza yabujje ku immigration local authorities be balina okukakasa ani muki Munnayuganda. Ekyo nakugamba nti ne baba bayishulinze passport mu bukyamu balina obuyinza obugirivokinga but tebasobola girivokinga oba national ID nga tomaze kuyitibwa owulize side ki bana abajega badde nga bwoba ogende ekatuna bakujjako buki national ID takuwuliriza tamanyi gye bakuzaala nga bafuuse bakatonda. Wulira akalala bino ebintu leeta obusuulu bwa jjajjaawo kyakomye, leeta graduated tax kyakoze eki kyakomye, genda weekubisize ebifaananyi ku bijja by'abajjajjaawo byakoze eki byakomye. Owa immigration oba nira bw'aba agamba nti nno toli Munnayuganda yalina okuleeta obujulizi nti tokola ki toli sigwe. Nze byange bimaze. It is a very big savior. Naddala ku Banyarwanda abadde bamibwa IDs ne passports okubanga kati bagenda kweyagalira mu nsi yaabwe ebintu byabwe byonna byebakola bigende maaso. Basebo ne banyabo badde mbasabe ekintu kimu. Tulina ensonga ebadde lumenya abantu, ensonga y'okuba nga okwalifying ofuna IDs ne passport. Bannange bakyogeddeko nyo sigenda kirwako nnyo. Okuba nga ogenda ku kyalo omuntu omukulu ku kyalo abe ng'agamba nti swani so tumumanyi, ekyo kikulu nnyo okubanga ekyo kyokka okitwala mu migration n'ofuna passport. Ekyokubanga LC1 2 3 4 5 bonna bagamba nti kati ono tumumanyi n'ogera n'ofuna endagamuntu, ekyo kikulu nnyo. Basebo ne bannyabo twagala okubategeeza nti embeera gye tubaddemu tulina bakadde baffe abamu
nga bazze balwala kansa nga zibali bubi naye nga tasobola kufuna passport ng'abaana be bonna balina obusobozi okubatwala ebweru okwejjanjabe naye nga badde tasobola kukola ki kufuna passport genda ffe nga enshuti nyanshuti tuvuddeyo tugamba kiti tugamba nti president tumwebaza era abanyarwanda abali wano mwenna abazzukulu ba president tubasaba tuwagire president tugamba nti ekyo kya muwendo nnyo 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 lwakuba tekiba kya mpisa nnungi okuleeta abo abantu abalere tubabalage naye tulina abantu gyaffe bano abeeyise abalwanirizi b'eddembe ly'abanyarwanda batandise nga bagamba nti mu miitingi twabaddemu groups 3 abakozi ba gavumenti abanyarwanda abakolera gavumenti ya Museveni ab'omubaano n'abavandimwe ng'omubaano gwe boogerako gwe gwabwe ekyo nkisazaamu nkigira kyoba abalokole nga bwe bagamba nti mu muliro nsindika mu nsenyi enkalu kubanga ekintu kye bayita elections kwe kulonda abakulembeze nga muli bantu percentage at least esukka mu 7 ey'eggwanga oba ey'ekitongole oba ey'ekibiina abantu 2 3 4 5 10 20 tebasobola ku representinga bantu basukka mu miliyoni okusimu ng'ogamba nti abanyarwanda kamulabe mwe mulonda Museveni kati ofulumya mwogerera ebintu bya kisiru kati fe abanyanda bwe yarwedde tugenda kukulemberwa omubaano tukulemberwe Gashumba tukulemberwe enshuti ekisemberayo ddala bw'oba obadde okaaba mwana omuntu n'akuwa eddagala ly'olubuto n'ofuna olubuto n'ozaala olekibwa ewakiso nze vice chairman w'NRM can you imagine uwa Rubaga emyaka 10 kati nze publicist w'abanyarwanda emyaka egisuka mu 10 abanyarwanda kati kan over the world the representatives of Banyarwanda actually mu State House singati waliyo SFC abantu abamu abaliyo bali bagala mumyenyokere bamanya ntalo zetuyise mwezi endizi basebo ne banyabo amanya nze gasego mulamira ekibiina ky'abanyarwanda ekiyitibwa Nshuti Banyarwanda Character nenge ebiwandiiko passport ne IDs wale tebabiina so executive ordinance etegeeza nti ojja genda ofune passport yo muzadde waba abadde mulwadde omutwale wa government authority okugitwala okugizza mu Ministry of Agriculture kyatwala emyaka emeka kyatwala emyaka kumpe emyaka 10 egenda otwala emyaka egisuka mu 5 nti ffe tulinde ekyo ng'ono omuntu omulwadde ali wana alwadde kansa era ndibadde aganyulwa mu executive order asobole otwala muzadde wa okwejjanjabya ebweru mutegedde bulungi awo basebo ne banyabo ffe nga enshuti nyanshuti twagala okusima president simanyi Brenda wono yali bali abaana Jacob Brenda talinawo bali abepesa ekisooka abanyarwanda baniriza Brenda tumakolo binawa nnyo bempadde namba yako akukuula nikantu kantalo ibakagala nnyo ebintalo akatana abadde anoonyaawo kyawo ono kyeyogerako twetogerako ebintu mugulupu ekikola amakulu yagamba nga mukulu wange mukamange talina neŋŋenda ebikigobwa omuyungu gwategeeza mukamaagambe Gashumba simere ejja kusooka kubeebaza abakulembeze b'abanyarwanda naye nze siri munyarwanda abanyarwanda bajja kusigala kibanyiga mpaka okufa ebyo nze sijja kutya kubyogera kyandibadde kituufu nga kyemusooka okukola nga tono bijja kufiira bwebi ewaffe tulina olugero abawulira olunyankole empa zeemwe tekwihanyana mu kitongole bw'okwata ensanafu emu ogisuula mu kiraalo ky'ennyana amakumi ago teyinza
cyane twari fena inti twari badenawo abadara zanera Bana mawulire mutuulira katoto nkola